عندما نفي أبا أصول وصول الفقه نبنا فقه هو أقام أنتي أنو سنة أبا تكيز أنتي أبجولي زبوا سونجينو تبولي من القرآن نبولي بقام بيان النبي صلى الله عليه وسلم أتى عند الضعفاء وعند بعضهم نعم الله وقام أنتي سنة أبا تكيز أنتي سواجبو أي نافلة أنا جامانتي غوغا كالوتي شوكولاتة بلاكو سينغام نافك يا جامانتي أوكتاوا زمنون يساتو سنة أباتا جايزا نتنبو باتا توا زمنون يساتو أوكتاوا زمنون يساتو أوكتاوا توكا نعم نافك دا وغانتي أوكتاوا زمنون يساتو سنة أباتا جايزا ويوسيدا هو ينيني نبي ويجانا هو وماذا كوزيتش وولي مبيدعا وهكذا كاكاتي نينغا تبايت السنة ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم وليشونات تواجيك النبي صلى الله عليه وسلم منغرينغا ستو أقواله ابي قامبو بي وأفعاله نبي قرآن وتقريراته نبي بيبي أكولي وانغا لبا ناتبا كوشا يوغيرا كتبت السنة هذا التعريف عند المحدثين بابا حديث بابا قامانتي هذه السنة بابا تكيزا انت تينوب كاكفو انت تشينو تشيبا كن نبي محمد صلى الله عليه وسلم تينزو كمانغا تشيغامبو وبا تشيكولوا وبا نغا تشينتو تشاكولوا النبي ناتو تنوليا ناتبا كوشا يوغيرا أكان مثلاً عندنا دعاء مانتي إنما الأعمال بالنيات أي السنة إيش كان مانتي بولي مولي مكو ندبا بولي مولي مكو نا الله قبلانتي أو بكوزة وينو كمانغو ينني ينونجي أكاتي أبان عباقا أبان حديثي إنتي السنة قولية إيش كان مو إيش صلى الله عليه وسلم كاتسينغانا بيجاو أجانا تساري رامو وبان تملابا انغا سالا تمانيا انتي سنة فعلية تيكو رشاكو زيشنو سنة وبان انتلابا انغا تدي مكونو جيكو انتفوبا انغا سالا تمانيا انتي سنة اتسي انغا تيكو لبانغا كملابا النبي صلى الله عليه وسلم باليا عذب انسوا ساكو كتبو انغانينا بيالا بابا تيجونو انغا تيجمو انساسوا yena hata ya atina atabagana niyo manyanti ya chine chitegeza chitufu chikoleba neche nyagala mumanyewa silamu chikulu nyochi no mchulile chebaita sunna mbalongo fabatso kao huwa din ya din ye na sunna huwa din wabato ina sunna wabato ina din era Mugenda mbalongo fawatu sokao Woza nyisi za suna yonano Wajiza nyisa za nyisa Obusilamu obo uvudemu Kankuwe chokulabi lako Singaba kugamba Kinabi sallallahu alayhi wa sallam Yasomesa Wobo ingira muzikiti So sayo okuguluko okwa dio Ate wobo fuluma Kulembezo okuguluko okwa kono Menoga ntindabe yosuna busuna boya galo chikola boya galo chikola mbana akijo wo mazo kufuru mambu sida obokoze chebaita al istihza'u bi hadha ad-din wa man istahza'a bi shay'in min hadha ad-din kafara ijma'an obasinga wa singa era mchali mbana akida singo muntu bamugamba sunna yonna najitamwa حتى ولو عمل بها كفارة أبو ضد المسلم تقول ما قاعد السنة سكين في شاكو زنيسا سينغابا كعام بانتي النبي أعام صلى الله عليه وسلم تو مسجى إن أكوزة تلفو شيء تاتسالا كو نو قاعد نو تانكو كلا كومنتس وانو قاعد يا
inzaba sajja bebire vubantama nzo kuze bebire vubantama we kwisha wama zo fuluma ma hadha din dalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata amali buli rota mwe kintu kyo nan nabi kiyajja nacho eddiini y'obusiraamu oba givuddemu n'okyo sunna si kyekintu ekyokuzanyisa ekyogamba nti abe oyagala okola bweyagala tukola nti bweyagala siiba bweyagala tosiiba oteeka okuba nga sunna yagulumira mu mutima gwo okubeera omusiraamu omutuufu era omuntu gwe babala nti ali ku sunna ateeka okuba nga alina ebintu bino wammanga bina alal aqali omuntu okubala nti oli ku sunna oteeka okuba nga olina ebintu bina ekitono ennyo ng'obiyina mu bujjuvu ng'olina ekisooka tasidiiku atasidiiku tugambye nti okubeera ku sunna okubala nti olina sunna oteeka okuba ng'ebintu bino bina bigulumivu gy'oli obirina olina kibaita atasdiq almutlaq tasdiquhu fima akhbar nga buli kigambo kyonna nabbi eki kyetulina obukakafu nti yakyogera mu hadith entuufu okikakasa nti mazima wawakanyiza ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallama sunna bekulemira sunna wekulemera obusiraamu bwabukulemira tasdiquhu fima akhbar ekyokubiri taa taatuhu fima amara nga bwalagira sallallahu alaihi wasallam owulira nossa mu nkola n'ogunda ekyokusatu tasdiquhu fima amara ekisooza tasdiquhu ekyokubiri taatuhu fima amara ekyokusatu ijtinaabu ma naha anuhu okubeera nga ogezaako nga bwosobola okwewala buli kyonna nabbi kyagaana sallallahu alaihi wasallam naye bwobeera nga nabbi agaana ekintu ngogokikola sunna ebekulemu ati singa okirekamu okusaagasaaga n'omuzannyo nga nabbi nomuli araba omuvubuka sallallahu alaihi wasallam ng'aliisa kulu n'amugamba liisa jjo omuvubuka n'abizanyiramu nti saamanyira kuliisa jjo nabbi namugamba nti mastataata yagaa nti sikisobola nabbi namugamba nti toliddayo kisobola fashullat yadu omukono gwe gonna tegwaddayo okusobola kukwata kintu kyonna olw'okuzanyisa sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ekyokuna ku muntu gwokukubala nti oli ku sunna kwe kubeera nga tajiridu almutaba kyeki alla yubada llahu illa bima sharaa nga bw'oba osinza allah omusinzanga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yasomesa ngaoba ibada tozikolanga ogoberera nabbi tobeera ku sunna ate ekyo bwe kikulema singa okola omulimu gwonna nga tugukoledde ku njigiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ogw'omulimu na allah tagukkiriza kubanga nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti man amila amalan laisa alaihi amuruna fahuwa raddun ti omuntu yenna nakola omulimu ibada yonna nga tagikoze nga nabbi byagisomesa allah genda gimuddiza nagamba mu hadithi endala nti man ahdatha omuntu yenna alizuula mu ddiini eno ekintu nakiyita ibada nga nabbi yakisomesa sallallahu alaihi wasallama fahuwa raddun ai marudatun alaihi tagenda allah tagenda kikkiriza nolwekyo omuntu okubeera nti oli ku sunna
oteeka okubanga olina ebintu byonna byenjogedde wala khasaha ahlu lilmi abamanyi abamu abifunza mbaga nti oteeka okubeera ng'olina tauhid nga anta salimun omuntu kukuyita nti oli ku sunna amanyi abala bagamba abalongofu abatusookawo antakuuna saaliman min ashiriki ila tauhid wa saaliman min albidai ila sunna wa saaliman min alhawa ila alhuda lewa kubanga ebintu bisatu wabiwona okubala nti oli ku sunna nga wawona shiriki nonywera mu tauhid saaliman min ashiriki ila tauhid ekyokubiri nga wawona saalima min albidai nga wawona bida nonywera ku sunna kubanga inda twagenje abamanyi abaaqida sunna opposite ya sunna ebida ekyokusatu antakuna saalima min alhawa ila alhuda awobakola eddiini eno togikolera ku hawa kukwagala ng'omwoyo gwe bwe gwagala naye ng'ogendera ku huda ku bwino saalimun ng'owonye min alhawa ila alhuda nga toli ku hawa oli ku huda muganda wange omusiraamu genderera ebintu ebyo la takunu muttabian lilhawa kun muttabian lilhuda kyovola nabbi sal llahu alaihi wasallam mukumbi buli kutuba zonna zeyasomanga ng'ate asomera mu bantu abataalimu munabida nomu naye yateekwanga okulabula abantu akabi ka bida nga bagamba nti inna khaira alhadithi kitabullah aba inna khaira alhadi hadi muhammadin sal llah alihi wasallam inna shara alumuri muhdathatu inna kulu muhdathatin bida inna kula bidatin dalala naberanga buli juma buli juma buli idi buli khutuba atiisa abantu okugenda mu bida ng'abagamba nti mwina kubeera ku sunna ng'abagamba nti khaira alhadi hadi muhammadin sal llah alihi wasallam wa shara alumuri muhdathatuha kyovula abamanyi bagamba nti singa omuntu aleka sunna singa omusiraamu aleka sunna aba abalongofu abalungi baali bamwogerako sunna gematalan ngaomuntu banagamba nti nti mathala nga nogamba nti okusiiba olwomande n'olwokuna sunna nesijja kusiiba noobeeranga ebintu weewula weewula bwotyo toga nti nenja kutobaza omulundi gumu ogumu oba mathala nabbi nakugamba nti bwoba otawaza kekkereza amazzi nti fe tuli ku nyanja olidde abamanyi bagamba nti omuntu oyo aba agudde mu aya eri mu surati lbakara allah yali ayogerako babanu isirairi nti aba afaananidde ddala babanu isirairi allah beyayogerako mu surati lbakara aya nkaga mwemu egamba nti allah yabaga nti atastabdiluna allahi huwa adna billahi huwa khairu ti bantu mmwe mwyinza mutya okulekawo ekirungi nemukulembeza mwyinza mutya okulekako ekisinga obulungi nemutwala ekirala tastabdiluna allahi huwa adna mutwala kino ekyowansi ekyalayisi nemuleka ekirungi singa bagamba nti nabbi katugeze nabbi nibakugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagendanga okwambala engatto ng'asooka ekigere kye ekya ddyo ati bwe yagendanga okwambulamu ng'asooka ekya kkono enoga nti eyo sunna ngoyambalanga bwolaba abamanyi bagamba nti oba ogudde mu aya eyo ofaananidde ddala babanu isirairi allah yagamba nti atastabdiluna allahi huwa adna billahi huwa khairu naye allah yali ekyekyabatuukako abo byabaguuza ti bantu mmwe atastabdiluna allahi huwa adna
muyinza mutyoku okutwala ekyo wansi nemuleka ekyebbe. Allah yali abaogerako abantu abo agambye wamuribak alaihimu dhilla, Allah n'abawandiikako ekibonerezo ky'okubeera abanyoomoofu. Adhilla kitegeeza humiliation, kubeera humiliated. Walmaskana n'obwavu, wabaawo bighadabi min Allah, wabaawo bighadabi. Singa omuntu aleka sunna, singa omuntu aleka sunna, ebyo tabiwona. Tawona dhilla, tawona almaskana, tawona ghadabu min Allah. Ate omuntu singa akola sunna, bamanyi batugamba abasalafu abalongoofu, singa omuntu akola sunna aba agenze ku aya eri erimu, Allah muyagamba nti alamu nashraha laka sadrak, okutuusa byagamba nti warafana laka dhikrak. Allah anna Allah yarfa qadrahu, Allah musitula fayajaluhu fi liliyin. Ate omuntu singa aleka sunna agenda mu aya erimu suratu lkauthar, Allah byagamba nti inna shaniaka huwa labda. Nolwekyo sunna ya jamaat alkhair tubadde tukyannyonnyola sunna katwaga tulabe kubanga obudde tulina butono. Assunna ya ikhwanna hiya al aslu athani baada al quran alkarim. Assunna ye masdar kye kyokubiri mu bintu bwe bakubuuza nti obusiraamu bwe mukola mubujja wa. Obusiraamu tubujja mu bintu bibiri ebikulu, ekisooka al quran alkarim, ekyokubiri assunna. Tubijja mu kitabo kya obusiraamu, tubujja mu kitabo kya Allah quran, ne tubujja ne mu sunna za nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twanyonyodde dda sunna za nabbi byebigambo bye, ebikolwa bye, n'ebintu ebyakolebwa nga alaba ne bwabanga yasirika busirisi, kyategeeza nti kuba bituufu bikkirizibwa. Kakati sunna tulina obujulizi bungi nnyo okuva mu Qur'an ekitiibwa, nga Allah yagifuula tteeka okugoberera nabbi sallallahu alaihi wasallam. Era yatulabula nnyo nnyo mu aya nyingi okumwawukanako. Mu aya emu eri mu surati Muhammad aya namunya, surati Muhammad aya asatu musatu, ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa la tubtilu a'malakum. Surati Muhammad aya asatu musatu, ya ayuha alladhina amanu, abange mwabakkiriza, atiu llaha mugondere Allah, waatiu rasula mugondere omubaka, wala tubtilu a'malakum, temutta busiraamu bwammwe. Amakulu bwogaana okugondera Allah oba n'ogaana okugondera nabbi sallallahu alaihi wasallam, oba oyolekedde okutta obusiraamu bwo. Surati Muhammad aya asatu musa. Obujulizi obulala mu surati annisai, surati nisa aya ekinaana, Allah agamba nti man yuti'i rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza. Man yuti'i rasula, oyena anagondera Allah, anagondera nabbi sallallahu alaihi wasallam, faqad ata'a Allah, ajja kuba agondedde Allah. Wa man tawalla anagaana ya raba, abatakyalina bukuumi bwonna okuvawa Allah subhanahu wataala. Surat tuli ku bujulizi obulaga obukulu bwa sunna, tuli ku bujulizi obulaga obukulu bwa sunna. Aya eyokusatu eri mu surati alhashri aya eyomukaaga, Allah aga nti wama ataakumu rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu wattaqu llaha
إن الله شديد العقاب ما أتاكم الرسول بليجونا نبي صلى الله عليه وسلم شعب عليه ترى مجتوان فخذوه فخذوه إنفعوا للتعقيد أنت immediately nga wakawulira nti nabbi agamba bwati oteekwa kussamu nkola amangu ddala nga wakafuna bwino nti kino busiraamu kino nabbi akikola fakhuzuuhu kitwalirewo todda mu kulowooza ate kanneerowooze ate kandabe ate kaninde ndabe wamaana hakum anhu ate buli kyonna kyakuganye fantahu kiveeko amangu نبيل واتقوا الله إن الله شديد العقاب متى الله الله أي نبي يبي بونير زبيان ما ينيو يبيرو منيو سينغاتو بونير النبي صلى الله عليه وسلم أبو جوني زوبلا مسورة آل عمران آية أسات مهم الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم الله قال ما وانت ومو بس بانتم مه ومو انا مو قام انت دلما قال الله فاتبعوني من قبل كيفاش تجاز انت بوقت قام انت يا قال الله ناتي تو يا قال قبل يا نبي Olimba Allah tumwagala. Nabi singa kugamba nti musilamu tosala kirevu. Gwe nosala kirevu nga walomu nabi domu. Yadda newanira kawo nti ife twagala nnyo nabi tubeera maulidi. Ate Allah nabi akugamba nti tosala kirevu. Ate kusala kirevu. Ate ngoga nti omugo oyagala Allah. Toyinza kwagala Allah. Nina ndiyo watu mwagala sallallahu alayhi wa sallam. Kumanga Allah jitate wangu mweka kwa kulizo. Agaendi kwa wadala ngatoli imba. Kwa yagala Allah gobele la nabi sallallahu alayhi wa sallam. Chitake zanji kwa wata gobele la nabi sallallahu alayhi wa sallam. Biyo kira ntoli imba Allah. Biyo kira ntoli yagala Allah obo imba. سورة آل عمران آية 6 مسورة آل عمران آية دكا 6 الله قال قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين سمعي آية نمزوي ربما يمبوزلم pay attention you know being really serious مسألة قال وكتوا كاف ولا نكوير مسلم nkulaga nti sunna si muzannyo ng'abantu bwe balowooza allah agambye nti qul gamba abantu atiu llaha mugondere allah warasula n'omubaka faintawallau bwe banaagaana faina allaha la yuhibu lkafirin allah tayagala bakafiri lwaki atugambira wano nti tayagala bakafiri anti naabo baba bafuuse bakafiri hadi chechama echa Allah tubulira mu ayeno oluvannyuma tugandi mugondere Allah mugondere omubaka ate mukimanye nti Allah tayagala bakafiri lwaki saweni watugambidde anti atagondedde mubaka aba afuuse mukafiri akutaga nti inna allaha la yuhibu lkafirin Al Imran aya 3 إلى القرآن أن تسمع آيات التي رتبت الإيمان على طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. والقرآن أن رناي من آيات نعذوز كل غير الدلنت وباتو جند تقول تقول الدنب صلى الله عليه وسلم عن السنة ونواجه تيبا إيمان توالي بيبا ونفنيه نعم سورة الأحزاب آية 6 الله قال وما كان لمؤمن وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم
نقال ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. ما كان لمؤمن تشكوانا تشيسوبوكا أن it is impossible unbelievable تتوين ذا تشيكيزان تشيسوبوكا kumukiriza omwami oba omukyala nga Allah alina kyasazeewo oba omubaka we y'okuleeta endowooza ye. Tinze mbadde ngamba bagambe nti nabbi yagamba bwati, tinze mbadde ndaba musajja omuba amugamba nti nabbi yasomesa sallallahu alaihi wasallam ti yasomesa تشيدي منجيكيزا يا نبي صلى الله عليه وسلم وفيري دوا وفوم بملا بانغوا وزوكو زيكيرا كوني باليا نجا مانتين زي غوم غاندا سينزا كوزي غانتوزا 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 Tianti, anti, abaharabu, iliyo msilamu jibrafa, tiba ina miri, desert, nefe tulimu miri, mrikaba ntubadie. Wabigambe vyo naba nani, tebikwana kumukirizi. Allah ya kubahanga agami, subhana wa ta'ala, ma kana li mu'minin, wala ya mu'minatin, idha kaza Allahu wa rasuluhu amuran, an yakuna lahu al-khiyara. Kitegeza nti Allah bwabayi nakyagambye oba nabbi we ekintu kyonna kyabasomesezza toyina option toy khiyara toyina choice okujjako kugoberera ekyo Allah kyagambye oba omubaka we kubanga agambye eddako nti waman yasillah wa rasulahu oiye nagwe kanatanda najemera Allah n'omubaka we فقد ظل ظلالا بعيدا ابا بزور بولا ولي ولا ينو سورة الأحزاب آية 3 تقول لك آيات يزيلاغا نتوين إذا كوبيا مو تشالي مو كيريزو مو كوف نغا توسا تو أكتيبا سنة النبي صلى الله عليه وسلم نبي أغاما صلى الله عليه وسلم سورة النساء آية سورة النساء سورة النساء آية كاكا متان فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نفى الله ايمان من لا يحكم الرسول صلى الله عليه وسلم. يا كمان فلا وربك ان دايل الله يا ليل الدنيا اليوم nditebayinza kukkiriza sibakkiriza mpaka nga bakkiriza nti gw'obalamula nsonga zonna zibawo wakati wawe ate bw'omala okulamula tibabeeramu mu mitima gyabwe kantu konna kemulugunya bateekwa kuba nga wayusallimu tasliima nga bakkiriza nibeewayo ndaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallama kyasazeewo kyetugenda nakyo. Kakati nangambe tufunze obudde wano waliwo aya ezitulaga nti sunna eno sunna wahyun bubaka kuvewa Allah era nti nabbi buli yonna kyeyatuleetera si kike ng'omuntu wabula kibawa Allah nga mu surati alhaqa aya namunya Allah gandi walau taqawala alaina bada alaqawil laakhadhna minhu bilyamin thumma laqatana minhu alwatin. Singa kamutanda nabbi nayogera ebigambo nga sibi nga seebyo Allah byamutumye Allah atulaga nti yali mujjewo maaya endala Allah natulaga nti waman yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nolwekyo ya jamaa tafkhayi beerenga mukimanyi mu surati anisa 10:15
الله تقول ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا وممكن ان انا فينا النبي النبي اغامبا شنو بوكولا شنو نوغانو كوغوغالي كوغوغالي كيريزا نوله ما تولى ونصليه جهنم abamanyi abasalafu abalongo abasookawo mu aya eyo mwe bajja ekigamba nti bwobaoko okubeera ku sunna oteeka okuba ng'olina ebintu bibiri alkitaabu wa sunna ala fahami salafi l umma oteeka okuba nga quran ogikolerako ne sunna ng'ate quran ne sunna obitegeera ng'abatusooka oba obivunula ng'abatusooka abalongoofu bwe baabivunula kyekiri wayatabi ghaira sabiri muminin ng'owona okuyingiramu abo allah baalabudde abagoberera ekkuba eritali eryabakkiriza kyova allah yayogera ku basahaba yabagamba nti fa in amanu abayiddawo nga mwe muvuddewo فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وسلاموا وبنى مكولا نغم ومكوزي بجاكوا بلك السنة بجاكوا بلك الدين انتوف فإن تولوا فإنما هم في شقاء نيو بنى مكولا وسلام نغم ومكوزي وصحابا أو بلوا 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 كنا سنة سورة النساء تشكومي كومينا الجار نرجع يا جماعة الخير جزاك الله خير من السنة نبقى قبل النبي صلى الله عليه وسلم يا جماعة ألا إنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله حديث ابن ابي ماجه دبر انغو تشمن انت النبي كاستاغا ماجن كاستاغا ماجن تشنا كيت كي حرام عادت غاما كاتب القران ان تشين داغم القران جو فولا با نبا ان كولا ان غبا ابو ابو لوكولي بابا باجي نقولا مفراجي اوكتاي دم القران winaalo bambi nonafuwa noga nti kasita bwekitaba mu qurani ndowooza tekiriyo ekikisobola okubeera mu sunna sunna yastakillu fi tashrii nga bwe tujja okulaba nti sunna ntegeeza ebigambo bya nabbi oba ebikolwa bye oba buli kyonna kye twajja kudabbi nga tukijja mu qurani direct kisobola okufuuka okussa amateeka mu busiraamu nti mukole kino oba kino mukireke newe kiba nga kibadde mu quran kubanga nabbi yagamba mu hadisi endala nti inni ala inni utitu lkitaba wa mithluhu maahu allah yampa qurani ate nampa ne qurani endala ekifaanana esunna era yagamba nabbi sal llah alihi wasallam nti man ataani fakad ataa allah wa man asani fakad asa allah angondera aba agondedde allah anjemera aba ajemedde allah nagamba mu hadithi endala ti kulli ummati yadkhuluna aljannata illa man aba abasilamu aba umma ya nabbi wanategeeza ummatu lijaba abantu bonna abagondera nabbi sal llah alihi wasallam bagenda abamukkiriza bajja kuyingira ejjana okujjako anaagaana nabbi bamubuuza nti ya rasulallah waman yaba ani ayinza okugaana nagamba sal llah alihi wasallam ti man ataani dakhala aljanna oyenna nangondera ajja kuyingira ejjana waman aswani fakad aba ate nanjemera ajja kukwagaanya yekka nagamba mu hadithi endala ntaraktu fikum ithnatain lan tadulu badahuma abada mbalekedde ebintu bibiri temuyinza kubula ebbanga munamalanga mimbyekutteko nagamba nti kitaabu llah wa sunnati hadisi erimubaibaki wagairiko mu hadisi enanabbi nagamba sal llah alihi wasallam fa alaikum bisunnati
وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. نبي أجمع صلى الله عليه وسلم تمكوا تكون كل يانج نكل يدا خلفاء أما ننزل عن بكره أما جوك بابا روم نمو نعم تمكوا تكون أمان إيمان نيو مبيرو مسامان نيو غامو أجمع جبو أجي سليم أبو داود نبي أفلاقان سنة جبولو يلي أصمت الصلاة يقان صلوا كما رأيتموني وصلي بل نتمون نتك لزمون دمين قبل الصلاة مسالين قبل الصلاة مهجة يقول هجة ميوكا نيا قام بابا أنتم خذوا أني مناسككم من نتك لزنيو mungike ko kola je munakolanga hija takati alquran as-sunna ma alquran laha ahwal kama yali sunna mubukulu bwa sunna etuyamba mukutegera alquran ena ishtibwa mungerizi nezija wa manga engeri soka تأتي السنة مكررة ومؤكدة لما ورد في القرآن الكريم سنة جاء نجيوزا نوكو كاكسا نوكو نيونيولا إذنك الله بيسم القرآن نجا الله واتو قام مصطفى البكرة في بيت شنانا متانو آمن الرسول ما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير نبي نجان غني نيولا أركان الإيمان نم حديث جبريل نغاتي نقران زوج الدكو نأركان الإسلام قران يوجد أركان الإسلام قران يوجد كمباج زوج السلام نعوذ بيبقان إن صلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا من نساء كم مستو نعم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون مبكرة كم شنانا مستقون نعم قرأ حجة نعم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا إمران شند مصابو نعم قرأ كزكاة التوبة كم مستقون خذوا من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصلى عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. إذا آيات نزوج لكم بجزو السلام نينغ زوج لكم مبفونز نيزونا نبي صلى الله عليه وسلم يزين يولا مبوغازي وكما مثلا أمون تتعين زقاما تتعقل سنة ناس جزو السلام أوبا والوا بانت ورد والوا ابو بين فرق ضل من مو بين جو ابو غانيرا دال السنه بون ابو غامانت نكتفي بما جاءنا من كتاب الله نفبيري من القران بتملا الا بانوا بايت القرانيون بون غاني فتلي القران تتبول دال السنه والونو مكلمزو مو منين نيو yaliku nzikirize gama tumbuli ya sunna yaliku Qur'ani yuka nengeno mubuze ntisi Allah jana kuwama mkur'ani ya akimu salamu mkur'ani muli munti mti dhuri musale irakanya asuri nya magharibi satu isha nya subuhi bili mwebili na yon yuzo kusala subuhi irakabili ngatoko vele de sunna Onzo kanti anze ndi ku Qur'an, tukubuza ni tulage mu Qur'an ngasubi ya rakabiri. Obanga isha ya rakanya tebirimu. Nebi sera bya swala. Toja kusanga bisera bya swala direct. Obanga mfa nabi no byetukola mafalani. Kubanga nabi rumia yimirira fakabbara na doita takbira na tando kusomesa swala na asomesa swala physically. Tibogenda wa boga Allahu Akbar yogera bino bogenda kumavivi yogera bino twaiza bisanga mu Qur'an al-Karim
Nolecho sunna ejja nge yogira ejja nga asunna annabawiyya mufassilatun lima ujmina fil Qur'an. Kura sunna ejja nge kibulira ebintu Allah bya yogira kumbufunze mu Qur'an ekitiibwa. Nihi sunna era mu bukulu bwayo ejja nga tukhasisu amul Qur'an ahyanan. Walwa Allah wa yogira mu Qur'ani na yogira generally na yogira kuganga general ni Qur'an sunna ne janga erondo bam eso ejjam mathalan mu surati nisa aya 10 Allah yatugandi yusikumullah fi auladikum lidhakari mithlu hadzil unthayayn. Allah maaya ya kulaganti Allah abalagi debwe muma mufude abana bamwe bagabane bwe bati omulenzi watwalira ebibili omwala atwalewo kimu au kati wanu Qur'an hiyo ajja yogera abana bamwe bonna naye sunna ejjanga ennyonnyola ng'eyawulamu abaana abatateekeddwa kugabana mu mali y'abakitaabwe nga bafudde yadde nga Qur'an yayogera generally kati nga mathalan nabbi yasomesa n'agamba nti la tawaruth ahla millatayn n'agamba la yarithu muslimun kafiran wala kafirun muslima. Nabbi yasomesa sallallahu alaihi wasallam kisinga omutaata afanga omwana si musiraamu oyo omwana talina kyafuna mu mali ya kitaawe ng'ate Qur'an eyo yali emuwadde nabbi najjanga kanti no kasita mwawuka n'enzikiriza taata musiraamu omwana mukafiri omukafiri tagabana mu mali ya musiraamu. Era ekyakulabirako ekirala nga sunna ejja ennyonnyola oluusi Allah gye yagaziya mu Qur'an yo n'ebifunzaamu Allah yali ayogera mu nisa hurimat alaikum abakyala batuganye okuwasa Allah yabamenya bonna mu Qur'ani aga nti mbaganye okuwasa bamama bamwe hurimat alaikum mahatukum mbaganye okuwasa bamama bamwe abaana bamwe n'abanyonyola bonna wammanga yali amaliza n'aga nti wa uhilla lakum ma waraa dhalikum nti abasigadde besibagambye wano abo mabakkiriza mugende mbawase naye wano sunna nejja ng'etulaga nti waliwo mu bantu Allah baatayogerako nti abatuganye naye nabbi n'abatugaana nga nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam la tankihu lmara ala ammatiha wala ala khalatiha yani la tajmau baina albintu wa ammataha au baina albintu wa ammataha nabbi yatugaanira ddala sallallahu alaihi wasallam okuwasa omuwala ate n'omugattako ssengaawe oba okuwasa omukyala ate n'oddayo n'owasa ne muwala wa mwannyina oba okuwasa omuwala ate n'owasa maama w'omuto oba okuwasa omukazi ate n'ojja n'owasa omuwala muwala wa sisita w'oyo mukyala wo gwe bayita khalatuha ekyo tojja kisanga mu Qur'ani kiri mu sunna tokkiriza sunna etuganira ddala okuwasa okugatta omuwala n'essengaawe niwe osanga kali kyezimu nga zo ekyo tezikirabanga kya haramu noola wulira bagamba nti omuwala tekirina kabi okufumbwa n'essengaawe ekyo nabbi yakigaanira ddala naye nga mu Qur'an tekiriimu nkulaga nti sunna yetengerera mukugaana n'ebintu nga Qur'an yali tebigaanye nga mathalan nabbi yatugaanira ddala omukyala yenna okwegaba kwegamba okuba nti omukyangomo nga maama w'omuwala naga nti nze omwana wange muwaddeyo nze mugabi oba okugaba munne nga bwekiri mu kalica ezimu osanga abantu nga bali ku mukolo nga senga ya senga w'omuwala ya mugaba eyo kali kya nfu befufulu kubanga ekontana ne sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam
era bw'obeeranga ku mbaga erimu ebyo webityo nti senga oyo aba mwanjula giveeko mangu bw'ogiremerako oba opinza esunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ekyokulabirako ekirala mu suratul maida aya eyokusatu waliwo ebintu allah yatuga nti harimat alaikum almaitatu waddamu. Allah agamba nti mbaganye ebifudde byokka mbaganye n'omusaayi. Kurani sunna nejjange eyawulamu musaayi ogumu n'ebifo ebidde byokka bye tukkirizibwa okulya. N'agamba sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti uhillat lana maitatan wadaman. Ebifudde bibiri allah yabitukkiriza hutu waljara ng'ebyennyanja n'enzige n'atukkiriza n'omusaayi ebiri alkabad wa attahan. N'atugamba ne ku nyanja nti nabbi ayogera ku nyanja yagamba nti huwa attahuru mauhu alhillu maitatuhu. Nti ennyanja eyo gyemulaba ekifiiriddemu ekyennyanja bw'okisanga nga gifudde okirya tekirina buzibu n'amazzi gaayo okizibu ogatawaza tiganya buzibu. Naye ng'ate wali Kurani yali etuganye buli maita sunna nejjanga ennyonyo ejjulula mu maita mu bintu ebifudde bye tukkirizibwa okulya. Era sunna mu butuufu tolina woviira ku sunna n'okola obusiraamu. Ebintu bingi anti mu Kurani nga byali bere allah nga yabyogerako briefly mu bufunze ennyo nga kati mukutema nabbi allah yagamba mu Qurani mu surati maida aya ya 38 tuwasaliku wasalikatu faktau aidiyahuma. Omubbi omwami n'omukyala bwe mubakwata mubatemeko emikono. Okutemako omukono omubbi kiri mu Quran. Allah yatugamba nti omubbi oba mwami oba mukyala tumutemeko omukono naye tutema mukono ki? Tutandikira wa tukoma wa? Tukutema gonna okuva eno ku ngalo mpaka eno mu nkwawa oba tukoma mu nkokola? Tutema gwa ddyo? Tutema gwa kkono? Ebyo mu Kurani tebiri mu sunna yajjanga ennyonnyola neetulaga nti omukono bwe tuba tutema gwa tusooke omubbi waabaya gwe mulundi gw'okusoosa okubba tumutemangako mukono tusooka kutema gwa ddyo ate nga tukutemya na tukoma wano mseke. Eyo sunna kwega nkulaga nti sunna nkulu tolina bw'ogivaako n'osigala ng'omanye obusiraamu. Sunna waliwo n'amateeka nga ne mu Kurani tegaliimu n'akamu n'ak'eddagala naye nga nabbi yagasomesaako sallallahu alaihi wasallam mu sunna nga mathalan nga ki nga nabbi okutugaana okwambala ebintu ebiri golden abasajja okwambala gold ng'oba mpeta oba ssaawa oba kikomo kyonna nga kiriko gold nabbi tojja kisanga mu Qurani nojja kisanga mu sunna nabbi aga inna hadhain haramun ala dhukuri ummati hillu liunthaha. Nti allah nabbi ng'atulaga nti yatugaana okwambala gold ng'abasajja ate n'abikkiriza abakyala kuga sunna waliwo amateeka geereeta nga mu Qurani tegaliimu. Kakati basiraamu barakallahu fikum jazakumullahu khair bangambye nti akadde tufunzefunze kyenjala okumaliriza nakyo mukiwulire kino kikulu nnyo anna sunna huwa ddiini. Wetegereze nnyo ogenda okulaba nga sunna yeddiini toyina bw'oyinza kukola ddiini eno nga tiweyambisizza sunna era woolekera sunna oba ozikiridde eddiini eba ekulemye nga mu surati
النور سورة النور آية كاغا مستفي الله قال فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم آية سورة النور آية كاغا مستفي الله قال فليحذر بجندرزينيو They should stand warned. Nti begendereze ababawo kana kubiragira bya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nti bagenda kufuna antusibahu bajja kufuna fitna. Chovola ba muri lotuva ku sunna. Ne tugenda kubanga kuva ku sunna abantu bagamba nti buli lwe tuva ku sunna tuteekwa okufuna ebizibu nga umma tetulina we tubiddukira ne bagamba nti omuntu ava ku sunna abantu abava ku sunna baseerera bagwa mu bintu bino wammanga waliwo abava ku sunna ne baseerera nga bagwiriridde ddala mu bukafiri ne bafuuka mu lutaddiini nga omuntu ajeja sunna oba agiwakanya oba alimbisa nabbi oyo aba aseeredde fitina n'emutwalira ddala n'emufulumya mu busiraamu ate omuntu omulala ava ku sunna n'aseerera n'agwa mu bid'a ate abagwa mu bid'a bid'a za mirundi ebiri bid'a waliwo bid'a nga shirikiya kufuriya waliwo bid'a ng'okugigwamu oba ogudde mu shiriki ennene eyo nga shiriki ekujja mu busiraamu naye nga byonna byavudde ku ki kugaana kugoberera sunna nga ki bannange nga bid'a ki ekusuula mu shiriki ennene shiriki ekujja mu busiraamu nga bid'a y'okwabya olumbe nga bid'a y'okwabya olumbe twawuliddemu ate kuli abagoberera social media sheikh omu omunene nga baabya olumbe lwe nga omwana bamusumika ba omuwalimu omu n'avaayo naga nti mulimba bino babikola kiro oba babikola ku maja tibabikola misananga enseera uli akasajja nga kanywezaawo nti shiriki ekolebwe nga tikabanenya kukola shiriki naye kabanenya ogikola mu lwatu ng'ensi yonna erabu naye ono yagenda muswala naga nti iyaka nabudu wa iyaka nastahini eyo shiriki y'olumbe bid'a kufuriya lwaki tugiyita bid'a nitutagiyita shiriki dairekiti ntugamba nti bid'a kufuriya lwakuba olwakano kebeerimba ikamo nti tuli muddwa waba mbuuza nti ogenda mulumbe ntianze sigenda mulumbe nti olagawa tugenda mu dduwa ya gundi kati olw'okuba agiyisa edduwa ng'ate edduwa ibaada naye bw'atagikola nga nabbi beyigiriza n'efuuka bid'a kati ate ddi lwefuuka bid'a nga shirikiya bwe badda mu bino ebyokusumika ebyokufulumya olumbe bino byonna bye balanya ne boogera ennyimba ze bayimba nga bagamba nti walumbe agende afulume ebyo bibajjira ddala mu busiraamu bayinza n'okuva mu lumba olwo bayinza n'okumala kuja bayinza n'okubanga bagenda okuja ne bagamba nti aa bannange katumale kusaala emmere mugirete nga tumaze okusaala naye nga tibamanyi nti eyo abo bagenda okusaala bakafiiri abawedde omulimu tibabeeranako mu busiraamu naye tebayebo bawambe babeeraawo baziina bwe basaala naye nga baava dda mu busiraamu olwa bid'a eyo ennene gye bakoze ebajja mu busiraamu bid'a endala ekujja mu busiraamu ye bid'a ey'okusaba abafu abali mu ntaana ng'omuntu wanaagamba nti n'agenda ku ntaana ya maama we oba ya taata we oba ya senga we n'agamba nti senga wange oli mukyala musiraamu bangambye wanyiigira bino ebyonna ebizibu byennyina nti gwe wanyiigira
ma senga sonywa senga makaga nemye maga ni majita gadde senga sonywa nkansomi ayatul kursi ne senga sasile empira zokusoma ayatul kursi zidde joli ogendo kumaliza kusoma ayatul kursi nga wawadde muslimu anti osabye omufu nga tokusaba omufu ali mu kabuli obeera shirikul akbar naekyo shiriki bidia ezimu okuleka okumu omuntu ayinza okuleka sunna nga fitina gyafunye kufiirwa busiraamu ngaagudde mu bidia emujjira ddala mu busiraamu ngaokwabya olumbe nga bidia zedduwa ezo zimakumi ana awo be mulaba abo abakola edduwa z'amakumi ana abamu babeera ku talibiyatu shayatini ljinni anti ejjinni lijja niri ku baakaana oba nerikwata omuntu yenna mu famiry I am a king. وقال الشرك أكبر مخرج من الملة وقال سيقال زاو السلام نيجي النبي أبو الدكوشي كغانا كغبير السنة سنقو مجيالي بدي يبوز أنت نيجي النبي تيافير واكو نبي بيافير واكو كمان النبي يافير واكو نيجي علي منتون غفر يافير واكو مشاروي خديجة نافير واكو أبانا بيبونا yagenda okufanga asigazza omwana omuyekka nemwe ne mutamuwulirako nti awo nga tuli ku dduwa ya Khadija awo nga tuli ku dduwa ya muwala wa nabbi awo nga tuli ku dduwa ya Hamza ebyo nani mulowooza tebabiwogerako negwe nodduka nogaa nti genda ku dduwa ya gundi banne muve ku bidia abasajja mmwe bidia oba owanyisizza sunna butereevu kubanga buli wajja kubwe abidia buli wosimba bidia sunna eddukawo ate buli muntu yenna ali mu bidia abeera muadiyan lisunna teri munabidia atawala na sunna teri omuntu ayinza kukola bidia okujjako nga wala na sunna singa munabidia tayinza kukola bamathalan nga waliwo akasajja kamukandabeere waffe kanabidia kanzu yange yali nyingi bulungi nnyo ngeyasakibwano mugiraba omumusajja munene nnyo embalala mbawalimu embalala yaŋŋamba nti seeka nojja ne kanzu eyayo owange sikuwa muwala wange ne bwoba oyagala oti laba obuce nimugamba nti naye omanye yatulagira engoye zenkanaawe nti nabbi nti wa nikagamba nti wa akakagamba owa wokwogerera nga nibagge nti nabbi yagamba noga nti wa owati osigaliza busiraamu kati kyankulaga nti buli munabbida abeera muadiyan lisunna abeera awala na sunna ate buli lwowala na sunna tosigaliza busiraamu kubanga nabbi allah yagamba nti dhalika biannahum karihu ma anzala allah faahbata amalahum nokyo baganda bange kyekuliko ti omuntu buli lwalemwa sunna aserera olusa agwa mushiriki nga bwe tulabye abo abenyimbe nga bwe tulabye abo abasinza entaana bagenda kulima ku bijja nga naye akimanyi bulungi nti tajjaako muddo nga bulijjo ogwa bulijjo ogwajja mu lusuku wabula gyali ali ku ntaana anoonya mikisa ebintu bingi bisiraanye n'amaniriza nga okugaana sunna kumututte mu bidia kumututte mu bukafiiri kumwononedde obusiraamu omulala buli agaana sunna yebyembagambe ayinza okugwa mushiriki oba mu bukafiiri bwennyini oba mu bidia ngaate byonna ebyo bitwala muntu mu muliro ibini bazi yali annyonnyola aya eyo byembagambe antusibahu fitina n'agamba ebigambo bino nti fazakara jalla waala أن المخالف لأمر النبي صلى الله عليه وسلم على خطر عظيم. أنتي مبالغة مشي ماني
joye na yawukana ku sunna za nabbi abera mukabi kanene nyo min an tusibahu fitnatun ngagenda kufuna ebikemo bizaigi okuseerera agwe mu shiriki oba agwe mu dhalalu abulire ddala sheikh omu era mu banene ba ummeno yagamba nti ebizibu ummeno byefuna julluha ala tarikati mukhalafati sunna wa mukhalatati lbidai nti ummeno ebizibu byezefuna biva kuffe kuwewula sunna netutambula ne bidaa muwulira abasilaamu أم بزبي الزفن نشيخ عبد الرحمن الخضيفي يعني تسمى سامو قطبة زين ينجي نيو ذاك ولا ممزشت قوان النبي صلى الله عليه وسلم ناقا مانتي ومونتي أننا أفاك سنة فقد نصب نفسه مستدركا للدين وقد نصب نفسه مستعين للبدع مفرق للأمة ومونتي أننا bwavaku sunna abanga agambye nti aa nabbi byakola temuli waliyo ebimu byali tibyetagisa nolwekyo nsijja bikola ate bwakola ekyo omuntu yenna bwava ku sunna aba agenze ku bidda ate buli bwagenda mu bidda buli muntu yenna agenda bidda ayawula mu ummeeno natugamba nti falnahzar tubeerenga twewala okuva ku sunna kubanga tujja kuseerera tugenda mu bida ate bwe tuseerera nga tufa ate nga albidau baridu lkufuri bida oba okutta ekkubo erikutwala mu bukafiiri waiyadu billah nasoma namaliriza ngaasoma aya neegamba nti wama ataakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu فانتهوا واتقوا الله ان الله شديد العقاب سوره الحشر اي يوم سام بنانغي بيغاي ليدي بولي مونتو ايغالا من احبه ومونتو اويانغا تشمسانوسا وافينغا مسلام ازوكيلينغا مسلام ان يكتم كمازيغان النبي كنيانجا يا النبي صلى الله عليه وسلم كنا كلن كوميلو فليتمسك بهذه السنة يكوى تكو سنة وليحذر يأبيرنغا تيانيو أسنبزي ورانيو أبانتو بنا أباتاليكو سنة بيرانغو باتيا فرارك من الأسد uli abamanyi batugamba balongofu abatusookawo nti bwolaba omuntu nga ye tali ku sunna beera ng'omutya nnyo nga bwotya empologoma awulidde empologoma mugimanyi nti bwolaba omuntu nga tali ku sunna atali ku sunna nkuga nti abeera ku bidi awo abeera ku kiri nti mutya nnyo nga bwotya firaruka min al asadi mudduke nga bwodduka empologoma nagamba omanyi abalongofu banne balina ebigambo byabwe byabanga bya bbeeyi nagamba omulala omumanyi nti firru minhu firarika nti mudduke mu musajja oyo nga bwodduka omusota kubanga kudaanuka lissunna nti bwonoofiirwa sunna fukudaanuka liddiini eddiini yonna onooba ogisudde bwolabanga omuntu ng'akusuuzizza sunna yonna kugeza omuntu najja n'akugamba nti ye lwaki weemenya lwaki osiira mande n'olwokuna egindala mabaani ekyo kyayagala okukusuuza manya ayagala kusuuza ddiini oli bwajja n'agamba nti musajja gwe bajja kusiba tumanyi nti abatabuliigi babaita bannalukerla tukendeza nguyizo manya nti kyayagala okusuuza ekyo ayagala kusuuza ki ddiini kubanga sunna huwa ddiini
شرع الله السنة هو الدين السنة awalwa abantu aba ekyonse mbega yide mukimanye yobato kiganga kige mu deraseru sunna bwe busilamu sunna ye din mukitegede kubanga Allah yenyi ma atakumur rasulu Allah yatulete nabbi buli kyonna kyabaletera nabbi atuletera kibusilamu fakhubuhu mukitwale wamanahakum anhu fantahu nojo baganda bangi لا زايدة شيء كمان أنا زوكا، أقصد إذا ما تجلس سكاني رفاهي تيبوا، بعدين تجون يركو سونا، بديرولا با، أما نيوم من هنا رجع عن بنتي، بديرولا با منا أمطون عليك سونا، فهو غريب، من ينتبهن بي، أوبا لنيو، كمانجا، على سونا غرباؤن، أبان توابلك سونينو. Batono buli busilamu gye buli abali ku sunna be minority be batono era Ibn Masud yali avunula ahadithi ganti alaikum bil jamaa nti mwekwatanga ku jamaa ekitegeeza nti mwekwatenga mu group oba omuntu omu ayinza givunula نتي مجندنا نابانجي ابن مسعود يقال الجماعة ما وافق الحق نتي شبعت الجماعة النبي صلى الله عليه وسلم تشين تشون نتشيلك مزيمة تشيلك مزيمة تشيلوا تشيلك سنة بولا بانا من السنة ينجاري معقلي ميامبي toyamba angako kuba mulwanyisa si omanyomi agamba nti man awana ala nti omuntu yenna ayambako mubalwanyisa ali ku sunna fakad awana fi khadmi ddin nti omuntu yenna ayamba ku muntu alwanyisa kwoyo ali ku sunna aba ayambye ku muntu alwanyisa okumenyawo obusiraamu Oje enaje muri banange kubyalo byamwe mu mirimo jamwe bolabo omuntu ali ku sunna muwagire tomumalamu manyi tomulwanyisa tomujerega tomuvuma sunna tejeregebwa sunna tevumwa omuntu wavumira sunna eno ne bwaba asaga Allah asazaamu obusiraamu bwe Allah yagamba abasajja abaajereka nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basahaba la ta'taziru kad kafartum baada imanikum aba basajja baali basahaba bennyini sibaalina bannanfuusi kubanga Allah yagamba nti kad kafartum baada imanikum naye baakola ki baavuma nabbi ne bavuma ne basahaba bwegaide mulaba ng'omusajja omumanyi omulala yagamba mubanene abatusookako nti man zaadaka fi sunna fakad zaadaka fi ddiini nti bwolaba omuntu ng'akusinga okukola sunani manya nti akusinzizza eddiini waman nakaswa fi sunna omuntu yenna bwetwakendeeza mu sunna fakad nakaswa fi ddiini aba akendeeza mu ddiini eyo Nacho baganda bange sunna kama mukawuli sunna hizo kule mangu omuntu tutakafuwaza wabalongo fabachoka obegendeza nyo mulango gokafuwaza omusajja hizo gano okuza ekirevu n'akisala we hesitate tekwangua kumukafuwaza naye singa kamutanda najerega akikuziza nomala tomukafuwaza nawe oba okafuwaza manya ebintu sibyakuzanya singa omuntu ajereka sunna ya nabbi nibakubuuza nti ogamba kikuwona omusajja ajereka sunna ya nabbi nomala onanagira nogamba omukafuwaza nawe oba okafuwadde naye mugenda lumu bagambye omusajja abadde awo avuma sunna yokukuza ekirevu mwogerako ki
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مميز بشكل فيه.